kwewale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan lifestyle. Nze Segawa Morishid. Mbaagala nnyo yona gye musiziro okubeera nga mugoberera. Etakunaaba eri awo wansi ojja kubeera ng'ojjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma n'abamya ku sayidi ekisenge tebitambula bulungi. Katika akati tutandikireko mu bitundu byeyo ejjinja. Munnange waliwo abakyala abamu abagenda maso n'okubeera nga bavumaganya ba stepmother. Abantu abamu ne balowooza nti ba stepmother bonna bonna babi so nga ate si bwe guli. Kati waliwo omukyala amanyikiddwa nga Nabirye Esther. Nabirye Esther atemera mu gy'obukulu 26 era nga waliwo aneibe yagenze maso n'okubeera nga mukwata katambi ng'ono akaka omwana okulya empitambi oba bi. Kati ono ng'abeera sayidi zeeyo emufubira mu district eye jinja. Munnange omwami we Mugabi Sulaiti yayina omukyala ne mulenga omanye ebya Katonda. Yagenda maso n'okubeera ng'ayita mukyala we era bwe batu ne bamuziika. Naye yali yaleka omwana ono nga muto. Kati musajja watu olw'okuba nti yayina wakutwala mwana yasalawo atandika okubeera naye. Era nga yali akuliridde emyaka n'agamba siyinza kubeera nzekka. Kanfuneyo omubeezi anankuuma n'okulabirira omwana wange. Kati omubeezi gwe yagwako ye Nabirye Esther. Kati ono banneiba bagamba nti abadde atulugunya omwana ono ng'amumma emmere nga talya kimala ng'amukuba n'ensonga ezitaliimu ng'azimukubira ng'amuyira omusulo then ekyamaze enviiri ku mutwe kwe kukwata obukyafu oba bbi n'atandika omulagira okumulya. Munnange yasobodde okubeera ng'akwata akatambi era n'akateeka ku TikTok naffe gye twasobodde okubeera nga tukasanga ne tugamba akatujje tubategeeze embeera eriwo ate nawe w'obeera ng'olina eyo omuntu atulugunya omwana osobole okubanga ogenda mu bakuumaddembe ogenda ku poliisi ekuli okumpi. Fine, okwata akatambi tekyali badde kibi naye gwe amaanyi g'oba otutte ng'okwata akatambi singa mugenda maso n'okubeera nga mugongerako ne mutuukira ddala ku poliisi n'okwata obujulizi obwo n'obutwala ku poliisi nga totutte byampalana mbu ate ntya bayinza okumpalana bayinza okunvuma no wabula gwe ng'oli ku mulamwa. Kale bwe bituyo byabadde era poliisi yagenze maso n'okubeera nga eraba akatambi kaneeno oluvannyuma nejja nesobola okubeera nga ekwata omukyala oyo Nabirye Esther n'emuggalira. Era ono agenda okubeera ng'avunaanibwa emisango okuli ogw'okutulugunya omwana omuto. Byabaddeyo jinja nze Segawa Morishid.